byabadde bitya? Zabadde saawa nga 9 n'ekitundu. Ningenda kulaba nindaba nimpulira emmotoka 2 za double cabin nga zikyukira mu lujja lwange. Kati bwe ngenze eggulawo ninsanga bantu bangi bali mu lujja. Nimbeera ng'agalawo nindingiriza mondo y'olwigi ninsanga buli omu alina ejambiya. Kati bwe namaze ne bangamba nti gulawo mangu mangu. Mbadde nange nina jambiya ninjikasuka bweru emabega kubanga babadde bangi. Kati ninzigulawo bwe naguddewo mufuluma bweru ne banteeka wansi ntutuula wansi. Ne batandika ne bayingira mu nyumba ne batandika kusaba omukazi essimu ntutubawe essimu. Kati bwe bamaze omukazi n'abagamba nga bwe talina simu mbadde ndina essimu yange ku buliri ndinawo miliyoni zange 13 ze nzijja mu kulima ebyo ndowooza baabigyewo ne babitwala mu kugenda. Kati ne batandika ne bafuluma ebweru nga ntuddewo ewabweru nga ntudda wansi ne basaawa endimiro zange. Bwe bamaze kusaawa endimiro yange oluvannyuma ne bagamba omukazi n'abaana nti mufulume. Bwe twafulumye ne bagamba nti tuserengete emanga ntutunule emabega ntugobererwa kw'abantu babiri nga balina jambiya. Bwe twabadde tutuuka amamanga ne batandika kukoona ennyumba. Kati nange kwe kudduka neneeweteewa muliraanwa bamuyita Nsubuga ensanga y'abasajja b'abakozi. Nimbasaba kasimu nti nkubire nga Nsubuga bampa obuyambi n'ensanga nga tebalinawo airtime. Kwe kwetooloola nti ndabe oba ekiriwo kiki nendaba nga bagenda. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.